chimesa chida bunego wa muyamba muchikomi cho muliro mukama kana amanyi go ta sabantu kana amanyi go wonyaba lwatte abalwadde abasinda abalwadde batambula nabwo abalwadde bakeberebwa nayenga bomuraba toyiza kumanya nayenga ine chitwe cha musensera chatula mu magumba chatula musayi chatula misuwa nembinywa chatwata kumutwe chakwata kunsingo chakwata kumaguru amanyi gaga chocha wegali Yesu yamba yambo yo mushara yambo yo muwara yambo murenzi yambo musajja ekise kimara wechiri yambo yakozimbye yambo yayagala okusimululwa oyayagala okuyambibwa noyo atabiriko ngaulia yakoma embere ya munyiga na ulianga akomye na ye muyambe embere ya mukwata na ulianga akomye na ye musimulule yamba yamba abetaga emirimu abetaga okutambula mawanga yamba yamba tulumbagana buli ngeri ya mulabe emizimu jonna ejiva ku bukojja ejiva ku kika ebifugira ku kyalo ebifugira mu mayumba genda genda omuliro gwa mukama ogumala we guli okuyambo ya saba bamuloga ekintu ekizimu kyakweripako bakuloga ekintu ekisirane kikweripyeko ekikolimo bakolimira olika ekikwa bakusaddaaka tugamba kife kyokebwe yosha yosha mulinnya lya Yesu tuli muliro ogwokya tuli muliro naffe Bayibuli kanti afula abawereza be ennimi z'omuliro mukama yamba yamba omusajja yamba omukazi ekintu kyamutayiza kigamba tali gaggawala kigamba tali wasa kigamba tali fumbirwa naye amaanyi agakyokya wegali amaanyi wegali wegali buli alina ekimuluma kyatula mu mugongo kyatula mu lubuto kitudde mu mbirizi kitudde mu kifuba ta kikole ta wadde goto kirinago bekiri ku muno ta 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 yokebwa n'omuliro wabeerewo okuwonyezebwa okukka kuyingira mu bitundu by'omukazi n'omusajja okuwonyezebwa kukke kuyingira mu bitundu by'omwana atayavula omwana yalemwa okutambula yalemwa okwogera okuwonyezebwa kumuyingiremu kati mulinnya erya Yesu tora soka okuba engalo ezibwatuka ngaladdu kuba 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 n'enduulu ya Yesu bikkula kale tyamaku tyama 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 mbalamusiza mulinnya lisinga gonna erya mukama waffe Yesu gamba nti amiina Bebulaniya essuula mwenda nda bikola byabatume bikola atume essuula mwenda lumutu ali mumpaka n'omusiraamu omu naŋama bikkula makka suula abiri nemugamba makko tatuukayo nga sinabana kubikkula nemuga tatuukayo ekyo kyokka ne bamukuba olube nekyeyabadde amanyi nakyo nekifubutukamu naasigala nga talina kati ze nembulira enjiri gamba leero oyo ali eyo omanyi okusooka okulanga ekintu nga si kyekyo n'ekituufu kyobadde olina okujjukira kigenda kujja kwongoliko omwoyo gamba kuleete kujja kwongoliko omwoyo yogera nnyo amma katonda agaba obugagga katonda agaba obufumbo agaba visa awangaza essaawa gye tulimu esazaamu okufa essaawa gye tulimu esazaamu obwavu eno essaawa gye tulimu esazaamu ekikolimo gwe okimanyi nti maama wo yakolimira nga tamanyi ye eri amanyi akuvuma taata wo yakolimira nga tamanyi nga lowooza ali mu kuyomba kumbe ekintu kikutte ye gwanda ali kuwasa onoonya obufumbo buganye
buli abanga yogereza ni yekyusezaawo okyaliko kiri kyebagambanga naye gwalifumbirwa wagwa tasobola nakweyoleza ngoye nekimukukwata tofaayo enesaawa esazaamu ekikolimu gamba kife mu linnya lya Yesu wanike mikono gyo ogambe nti a Yesu yogeranga yalidde emmere enesaawa buli kikolimu kife kubengalo nenduru mpulire bikwa byatume sura mwenda olunyiriri lwasatu mubiri owuliza jamata kikomeko gyagenda mutabani wa Muhammad takerewa omwana wa Katonda mutabani wa Katonda ate gamba amina wempozo oliwani fedda nga batugamba nti woyogere ekyo eggulu liyinza okuyulika ne mwana wa Katonda Yesu mwana wa Katonda teriyulise kitegeza kya bulimba bali balimba pozi kyenyinza okulowooza nti eriyulika nirivaamu omwoyo omutukuvu najja n'atukkako bwabanga bategeeza ekyo nti ebituli byeggulu byeggulawo ne bifukumula omukisa ekyo kituufu ekyo nkitwala kyebaali bategeeza ndowooza bikola tuma essula mwenda onyi lwasatu mu bbiri awo lwatuuka Petero bwe yali ng'ayita wonna wonna n'aserengeta eri abatukuvu abaali batuula mu Luda mundeeba teka wakaloke wamwe bulenga teka wojiri bakuzala emizinga teka yakaloke wamwe pulire lyabuguma teka yakaloke wamwe na kitaraka ebyalo biri e Masaka lyabuguma kiri eri maogola kasanja eyo gye kiri na kitaraka kiri eyo Masaka binyo bilia kiri eyo bukomansimbi eyo saidi kakungube kiri bukomansimbi ebyalo biri ku nsi kuno kibati yogera akewa mempulire ikanda kiri saidi ze kamuli kakukanda nokawulira naye tuine linya lya Yesu Petero nagenda muruda gamba muruda yogera mpulire agenze aze mundeba kati alia woli yogera woli na wali kole ebyo ne ku TV wali wa mafuta agata genda kuleka kirwadde ku muntu wadde toli mulwadde sanyuka kulwa sistawo aliko TV kati sanyuka kulwa tatawo aliko radio kati nga awuliriza ekyo kya mtula mu mugongo nga lowoza bukadde ebimu bigenda kufuluma nga abiwulira kimufuluma ku amaanyi agakisimbuliza gamutuukako wamagwe kubengala ensibwa atukangaladde bannange omuwala yayogedde ekigambo ekyankwasiza ennaku aloota bamunywesa gamaze omusaayi ngaate ebintu biringa bya periodi mizimu gimiswa girimba sitaani alabye ennaku gamba alabye aga akaloto gonna g'oloota n'oloota ng'olya ebintu by'ototegeera n'oloota ng'olya by'otegeera naye nga bibi ebyo byonna bife mu linnya lya Yesu bwe yayogedde ekyo ne mpulira enjiri ey'okuzuukira akyogedde leero ku makya ne tusaba asatu mu ssatu nasangayo omusajja abakato gatako bikola atume essula mwenda asatu mu ssatu nasangayo omusajja erinnya lye Aineya eyali yakamaze ku kitanda emyaka munaana olw'endwadde y'okukozimba endwadde y'okukozimba agimalamu emyaka munaana endwadde zaava dda waliwo ekintu nga newe banakuwa empeka tekikola newe banga dokita akulira eddwaliro ly'egindi nga gwa muddako byamusobera omukazi baamukebera emabegako awo nomuga ti obwongo bwe tiwakyali kyakola atuuse ku siteegi ne babyogera ebyekisawo ekyokukola kisigala mu bayibuli wanu tukirina tugenda kuyita omuliro
gamba amina mpulire olinyiriri olwa makumi asatu mwenya Petero namugamba nti aineya Yesu Kristo akuwonya yimirira weyalire amangu ago nayimirira bonna abaali batuula mu Luda ne mu Saloni ne bamulaba ne bakyukira mukama waffe ekideseza ekyo bwe kimala okukolebwa ekyamagero ekyo ku kyalo ekiddako ne wabaawo afa ono akozimbye amaze okutambula kati ali kukyalawo obujulizi banange emyaka 8 mumanyi mbadde sikyajjawo wano yenze omusajja ngambye golokoka n'engolokoka bintu byonna bibaddawo wembirese bisitaani byonna sikyawulira nakimu eyali tatambula gwe basitulanga omusituzi ekigambo obugambo golokoka otambule yatambula nagenda nga abyogera waliwo omulala eyalwadde ku kitundu najafa eno mpisa yobuyisi one yafa gwe njagala njagala one yafudde aleese olugambo naye lukoledde ekyalo ekimu kulika yafudde tebagenda muziika tuyite oli eyawonyeza oli eyakozimba mwana nga amafuta agawonya akozimbye gazuukiza omufu mwana nga amafuta agazuukiza omufu gazuukiza naawe yafa mu byenfuna waliwo abantu abamu abampulira akatego kati kati ayogera bafu wano waliwo omufu nsobola okwogera bino nga ffenna bali wano abafu batusinga obungi emirambo nga giri wano ekigenda okuzuukira otandika okulaba ssente ezaakubulako edda gamba nkitwala ekyo mu linnya lya Yesu njagala eyali agenda e Dubai nga takyagenda addeyo eyali agenda e China nga takyagenda addeyo eyo yenjiri jamada mwatambulira yeeyo waliwo yankoenaye naawe wali badde oyambako ku dokita enjiri yabannabbi nze dokita muyambe nga yansomesa nyambe ticha dokita Serwadda bw'aba abuulira nze mbeera muyizi nagaana okuva mu kiraasi bwe kuba abaana abaana abaasigala mu kibiina awo kale nasigalamu gwe ntwalira awo sifuddeeyo nze muyambeko muyambe muyambeko nyinza omuyamba omukwatirako ebitabo nyinza omuyamba omwolezaako emmotoka nyinza omuyamba kubisigadde nemuwa akakalamu kano kaakano naye ebyokubuulira mukakasa teyetaaga buyambi bwange amalako wamagwe kubengale nze abalala mujja kujja mu muyambeko wiiki ejja nze kantambulire mu ngatto ze bannyambaza ategedde agamba aleluya wamma naye ate kinyambayambako kinyambayambako oluusi nentambulira mu ngatto zange gwe mpalana onfaako bukumbu nze mbeera mu ngatto zange siramu yangamba tuddemu kusoma Kurwani naawe bw'otyo bajja kutta njagala ekyambako kikubeeko nze saayagala kusoma Kurwani ku luguudo nange nalibadde ngisomera mu muzikiti naye Yesu bwe yamala okunzija mu muzikiti kati sikyayina mpisa buli wensanga njogererawo enjiri bw'ebeera toba na mpisa mu bbaasi oyogera mu katale oyogera ku sitwiti oyogera siwakanya anaamuyamba muyinza okuba nga mmwe mwenkana muli kuleva emu ne dokita nze nkyali wansi we saagala nakusimula kakoba kangattozi nze mpita wano ate naye akimanyi nti oyo jamada tagenda kunyamba kubanga ye waayita kati nze wano wempita njagala mulambo kuzuukira gamba nti omulambo kuzuukire yogera mpulire ali eyo yogera mpulire dokita ono mulabika mwakamulaba yatuukanga yeesimbawo mu byobufuzi n'omulokole yakola okugenda ku ssatu n'atandika okuyomba katonda yamuleeta lwakigendererwa abalokole baali batya politics dokita n'atugulirawo olugi nti abaagala okwesimbawo wadde oli mulokole oyogera mu nnimi weesimbewo kwe kutandika okuli aba MP abalokole ntuuli abaminisita abalokole tuuli abamajje abalokole omusajja yaggula olugi ayina ebintu byajja nabyo nga bibye nga yasomanga Kurwani nga abuulira
ngaba asoma kuruwane mulese bitabe byo muziki mu kanisa bitabe bya magini dokita yesi bakubita bo cha kuruwane ne bible ngaba yabuliramu yabuli yakolala mwezi mulamba nakwata no mulala abasiramu ne tulokoka abali abasiramu ne batani ko kuyingira mu kanisa echo nenga naba pastor tebakiriziganya naye nenga yachifunye kuva mu guru atunona netwenene tuvayo babasi bakimu bani abamba sumbali bweru bauma ruba jamada baniba bayazidi bonna eyo yonna revive eyo yayingira muziki tineno na abasiramu atene walula abasajja na abakazi baseka na abo walimu yali ku dokita nze nabagamye nze ndi student bwaba somesa tula wali nenjiga nechi nechintu kino kino ekyo ku kino kino kusumula omuliro kino nja kiremerako nali nempaka tugende mu nyendo okubulira enjiri ne timu gye twagenda nayo dokita asabira omulwadde abalwadde bawona bafubuka ne batuze ebbali dokita nedda lwakuba yambadde ekitengi kya Osborne mafuta gali mu lugoye nange nembanga kiriza nali ndi mulokole si wa myaka mingi ekinzi gy'enviiri ku mutwe tuva emunyendo tugende bukunda ebyamagiro nebikolebwa eyali alwadde okugulu omulema nekutatambula kasiru mayimuna oyo nali wali nga mameme gankuba kubanga baamuleeta bali mu mpaka dokita tamanya ali ku kituuti abasiraamu bagamba tasobola kwogera abakatuli kibaga ati ajja kwogera olyo omusajja twamutidde asabira abantu ne bawona baleeta kasiru bamuyereza mu maaso wali pasita yali ayambadde suuti ya gure njijukira kubanga lunaku zenaku zenasinze okutya natya ninga ati dokita omuntu yali mulese natamuyita ku kituuti tugenda kuswalira wano naliwo Bishop Kiganda yaliwo Pastor Kabali yaliwo oyo omukyala ali ku mulyango w'amakajansi yaliwo twaliwo mu kumutiimu sibyenjogera sali yonzeka ne bali kwa musimba maso wali Pastor atandika okusaba nga bawanika emikono tuyina wano kasiru namutumya ku kiro ne nga tufudde bamuyimiriza ku kituuti yamukwata mu ngalo n'agoba dayimoni gamba maimuna mumatu maimuna enduru neva mu bakatulichi kubanga bo bajja bawakana nga bagamba abakatulichi nga bali ku ludda lw'abalokole era empaka be bazitandika n'abasiraamu bwayogera tulokoka kyebava baleeta kasiru nga musiraamu gwe bakakasa nti ono mwana wa Haji Gundi olweggulo dokita yali asula mu bukundo omwo nalaba bahajati abasimbye layini nga baagala mulaba krusedi ewedde tuli wali fe tukola gwa kubirira ngwe oyagala mulaba genda wali fe tuli wali fe tutereza abantu mu ntebe mirako yakuba ekibuga kyebukunda nakati bawulira byenjogera babimanyi mirako yakuba ekibuga kyebukunda mirako zeza kuba ekibuga mwalimu ne yakasiru sigenda kuva ku byamagero kubanga biwanula owamalala waggulu ne bimutuuza ku ntebe y'okutegeera ategedde akubenga lezibwa atukangaladdu era yazidi bwonootwala ekereziya egyogenda gomanyi wano gyogenda okugulawo ekkanisa wano endeggi genda nemirakozi zobadde osumula ku lediyo babuuze nti ate kiri awo nti balokole ani aliwo nti pastor yesu byakola gamba aleluya ali eyo wamma gamba bye yesu byakola pastor ate yazidi ate pastor nabarokole batuma amanya ago anti yali seeka nafuka pastor wamma gwategedde gwoba okubengalezi bwatukangaladde ate kati buli luguudo tukole campaign kubereko ekkanisa eyo eyali omusiraamu buli luguudo lufuluma Kampala nga kuliko ekkanisa ennene kati Pastor Hana oyo yeetaaganayo oluguudo hambadde ngenda dwogera nekanduleke
yetaga mu olugudo oba jinja road oba wa naye yetaga mu olugudo ali wawona ntebe road kansanga gaba yetaga mu olugudo awo bagamete bwokwata kugaba Pastor Hamida Hana Nsumba bengale zibwatu kangaladdu ali wagamba mino kubengale wa mampulira aliyo Petero ne bawulyanga ali muruda bagamba gamba tali muruda olwasa tumwetano bonna abaali batula muruda ne musaloni ne bamulaba ne bakyukira mukama waffe balabye omusajja yakonzi mpabalokozi waliwo emiraka egenda okugwa ku kyalo kati ne mu kibuga kati egenda okulokola abamulira abaliraanye omuntu oyo awo mwebewalemmwe temugayaala gana amafuta gakola embagayo bwe munaagayala tugenda gasumulya ku bakazi ab'emyaka enkaaga akuyiteko mu kadaali ng'omusajja muwasiza waataano muve mu kuzannya sajja akuyita akati amaaso n'atunula mu mugongo gwo nga gwolina muwala muto weewaana n'empapula n'atula mu mugongo n'asikayo omukazi omukulu amusinga emyaka munaana nga gwayagala okutwala kubanga yaguddeko amafuta pasajja madda ng'asumuludde ekire wamagwe kubenga nezibwatukangaladu ategedde gamba nange nga twala gamba nga twala asatu mukaaga waliwo omuyopa omukazi omuyigirizwa erinnya lye Tabisa kutegezebwa kwalyo ayitibwa Doruka omukazi oyo yali ajjudde ebikulu ebirungi n'ebintu byeyagabanga olwatuuka mu nnaku ezo Petero ng'ali mu Luda kibategeeza olaba omuntu bwofa mu kaseera akalungi omulambo ogulina omukisa omulambo guli blessed guliko ekisanyu n'ekyakatonda guliko grace ya katonda olya mu kaseera ako ababbi we bakutanyiza bati nga n'omusirikale wajjira atambula bibye ne badduma naye nga tamanyi nakiriwo atawa badduka era naye nakuyitako nga tomugambye na thank you naye ng'akutaasizza ekyo kyenjagala kikugweeko ekyo gama kitwala siwuli akubangalo waliwo ekisa ekiggula enzigizo kyewetaaga kikugweeko ono yafiira mu kaseera nga azuukiza ali mu katundu fiira mu kaseera nga ekikuwonya kiri awo olufuna sente nga poloti bagitunda wali wabbali gamba amiina mpulire ali eyo wamma gamba aleluya ali eyo mpulire wabaawo ekibaddewo naye nga gwe kikuyingiza mu mukisa waliwo abantu b'oyingira bwoti naye nga avuddewo agezaako aba akuseguridde bagenda kusegulira gamba nkitwala mu linnya lya Yesu ayayayayaya wulira 37 olwatuuka mu nnaku ezo n'alwala n'afa bwe baamala okumunaaza ne bamuteeka mu kisenge kya waggulu era kubanga Luda kyali kumpi na Yopa afudde ali Yopa bamutadde waggulu amaze okunaaza mayiti talakalimauti bamaze obimukwasa byonna bamunaaziza bamutadde waggulu wallahi tugira tulinda abayudaaya baziikanga abasiraamu naye olw'okuba Petero ali mu katundu tebaziise kyali kumpi ne Yopa abayigirizwa bwe baawulira nga Petero gy'ali ne bamutumira abantu babiri nga bamwegayirira titoluwa tuukirya gye tuli kyamagero kiri Petero kyakola kyabakubye baga tetuziika temwawulidde obujulizi bwoli eyalya kwango bala emyaka 8 yatambuliddewo mulinde kwa kuziika Petero asooka jje abayigirizwa abantu abamu bafudde si lwa nsonga ndala malala nange ndi mulokole nja kwesabira ng'ofa waliwo ekikubaako nga si kikyo wekka weetaagayo Petero kati gweyagala kuŋŋama nti oli mulokole nnyo okusinga bano bano abayigirizwa babayise n'abatukuvu abaali batula mu Luda tebagambye nti aboonoonyi
togenda kujjawo kunoonya nabbi wa Mukama. Ekyo kyasigalawo kuva mu ndagaano nkadde mpaka kati. Wano ndi mu ndagaano mpya, Yesu yamala dde okuzuukira. Nze mpakanidde mu kitabo kya bikolwa by'abatume emyaka gino gyonna emyaka asatu. Buli kanyiriko osoma naye mba siina Bayibuli manya weekali. Bikolwa by'abatume tubadde omwonga mwe tulwanira ne bakyeswa. Twatamya kyeswa Bayibuli n'atuula ali bwayiisa asomesa baana bato. Twamugoba mu mpaka ez'okubikkulwa Quran. Nasooka ne mugoba ku kigambo Katonda tazaala. Lumu twali tutudde mu debate tulonze ne chiamani owokuddala abalokole ne tulonda okuddala abasiraamu. Ne mbabuuza nti njagala aya emu egamba nti Katonda tazaala mugimpe. Kyeswa naimenagale ngenda gikowa naye omusiraamu yali wabbali seekalamu kati muwe ihiraswi. Kyeswa yamubugulya gwe sirika. Kyeswa ng'akimanyi. Jamada kyabuuza akimanyi bwe bakiwandiika. Kwokireeta kitaddeko kibuuko agenda kuba gwe. Yagano gisoma surati Ihlasi. Kubanga yi yamanya kagisoma bwati kibuuko nazo nazo mu kisawo ngenda kuba abo. Yagana. Baseka na bayomba naye walimu wa di Ihlasi. Lemu omuna ayimira najuga. Lemu yali dwale mu radi mukati awam. Eyo jababi kula. Agwe na mutuza kubanga akimanyi. Tijamada tayinza kubanga tamanyi Ihlasi. Tusobola. Kama kuzalide muziki tinga tomanyi swati Ihlasi alamu la shiraka kulu Allahu ahadu ngato jimanyi Allahu swamadu ngato jimanyi kweza na ukulie mbisi ngato jimanyi kyo soko kuyiga kwa wakasira muka fetu wabi tuwa jimanya kwa sina gena na kusomero kwe sirika parete yo. Yamanya anti ntaddewo kibuuko njimanyi. Nga bw'oyinza okubuuza omuntu ekitungo omanyidde ddala nti ekyo kyagenda okuwa kati ekyo eswala nga sijja kireeta. Paka lwe twamusindiikiriza ne tumutuuza ebwayise n'ava mu ntalo lw'enjiri. Mulinze kumulaba mu kanisa ng'akuba ngalo. Gamba amiina mpulire mu linnya lya Yesu. Kakati omukazi afudde baganya muziika batumiza Petero. Murokore na bano barokore ne bakati kitegeza basaba ne balemwa bo kankubulire togenda kujjawo kibayita kusaba na kusabirwa. Lekera okusaba n'omurogo omuwadde chance. Bera mu kusaba akuroga yagwa ku kizibu ne bw'otobugamba nti muddeyo byo byennyini bituuka w'obeera ne bigamba lwaki ono atusindika awantu awazibu ffe tufune ebizibu katuddeyo tumutigomye tuddeyo tumutigomye anaatulaba biddeyo byokka. Njagala akuloga atandika okutuuza meeting kati temuddamu kuloga mukazi oyo. Oyo Florence mumuleke tasoboka. Oyo Harriet temujja mumusobola. Teekawo erinnya lyo Agnes mpulire. Teekawo erinnya lyo Mose mpulire wamma. Tuteko kubanga waliwo abalogo bokola nabo obayiteko basigale nga bakwogerako nti oyo muzibu talogiko uyo ayagala okufa amuyimirire maaso. Nze tenze sibiriimu yenyini abiddukemu. Gamba aleluya mpulira ali eyo wanika emikono okubenga n'enzibu atuka. Waliwo ekintu waliwo amafuta ge wetaga okufuna. Nze nalimu obwavu nga bunneetolodde n'endooto omusajja omukadde sirirekayo mwogera samuwandika na mu kitabo ali wano abaana be baliwandiika ebitabo nti ekyali kitawanya taata kyafa be balikola ebitabo ebyo ekyo setaga nakiwandiikako. Nalwana n'omuzeeyi ettaka we yali ayimidde ne lyasama n'agwayo ng'akuba omulanga. Wewe taka neribumba oli nayimirira wano nangamba nti jamada oyo abadde akutambulirako omuwonye abadde ayonoona byokola ataayiza amakubo go n'ebino by'olwotanga oli mu kizimbe ogenda kufuluma oti olengera gy'ogenda okufulumira naye omulyango ne kubula. Mbadde nkuyita mulyango ddirisa n'okyuka ewalala n'olengeranga wali ogenda okutuukawo nga kamori nuka akampite ebyo byakoma kolwo nina ekintu kyenjagala kikome wo
mulinyarya Yesu. Notuko kuburu andaweya. Andaweya. Mwaka gumune chitungu. Nenziruka nengende guru. Nenkuba buroka ngandiyaka unge na kusatu. Nkagoya kumande nkamaroru wa kusatu. Nzengoya akaunga. Nenkafura. Nekafuko omugati. Teka mwaka anzari. Nekafuka yero. Neteka mu otunyu. Otwe chigero. Nobutiko obubara. Gwakaungo inzo kalia nodaye wakana otolia mmele. Nunga temu mpa chapati. Nzikusi. Okalianga teweta agamba. Na higo kufumba mumbiri mbieyo. Nenji guokoza. Nenji guokorora. Era mchalanga nakamuwa saunga tetunafuna nyobi intu bakozi bichibichi. Ngebini mwenjeo kulira. Kume sigiri. Mudashi kantono. Buliechiri wone sanja andikumi sesigiri. Nebi yusubi subi vienjola yorao. Nkume sigiri na yone etia. Wali kubiengale zibu watu kangaradu. Gamba amino kubiengale zibu watu kangaradu. Chovore abuliruwe mba nsaba. Ngobo obwavu. Sagara obwavu. Mse nakendo kuzari wa tato kunzara. Angaloreri wakampia. Sazari wa mbwavu. Nebuja buntigo miyawo ngandokosi. Baganda bange ni bakkiriza nti jamada ya roko kaya siri wala bona bona. Era tewali mu bantu be nakora nabo ne baganda bange bagamba nti jamada baamugula. Teri. Kyenna yitamu awo baakiraba. Ne banda ba mu mpale erimu ekiraka. Nze nga ne bompitako mmuro kano tontwala ko sikunyigira kubanga manyito oyina wontuza. Nzirugala. Nga ne bongama nkutwaleko nga ndi ah ndi awo kumpimpi. Nange kenyini ngano kutula mmuro kayo. Nemanyi sina kwenyigira bwensule njala njisula yonna yingira nga manyi atani yali mpadde kugabo mpwe ba miracle nebaza katwala ne kubane mungalo lumun nali nasuze njala nyenda ku miracle kwali wali kulanchawa tuka wali mama nasali ampa siringi bitano narabe guru yonanga liye bikuderite na planningire bitano natambuza bigere okudda waka ebitano mbiraba mu mmere atenga nkekereza bodabo mtu nga avuga na ateke ndabirwa mu wakuru muleka agende ate bodabo olinga avuga na senda birwa mu na isamu mtu ati muleka yagala mu mulabe ko muleke gama ati baleke wa mama muleke yogera ngi ali demere ti muleke Katonde yanzija mu kirombe. Aina omukazi gwagenda okujja mu kirombe n'omusajja. Ndi kunjiri eno mpaka n'encha. Encha atandikira wano. Omulambo sigwe gwayita Petero. Gwe ntandikirawo. Waliwo abantu abamunga gwe. Tosobola na kunoonya buyambi. Tutekwa kusabira lwa mpaka. Yuriyo nari kuledio katia. Wenifuna transport hindi genda yeyo. Emizimu tejiku wakanya. Wolifu nori genda. Wanuwa mantumente kwa kugoba kedugu. Tibada vika. Mwe ate mwe kambabulili. Mwe tagamukisa. Ne wanuwa mtunga baamuroga. Ukufamu mama we. Yari bade wanu. Ne kugoba kedugu. Nabarogo banka kasantyo yari goba. Katikwe gobaroga. Bakuroga butafayo nange nesabira lwaki bano basabiddo omukazi n'atazuukira ne batumya Petero fe batume baliro ba Petero abadiko bukakafu tuli batume abaliko n'emirimu si kwogera bogezi obutume sate kakapande ku briefcase sirina sibulina mu identity ya apostle atoleva passport apostle jamada chikomeko obutume buli mu mirimu Kadina gudewe kanisa ya katoke. Musumba mchara wala kila ya jisunga ya pasta wayo. Jena bade. Namaliza kusanda. Atenzila ya uishenu. Budi lugudu alifuruma Kampala. Ngenze mbudi ya injiri. Hala ulo msajumu ya msumba njaga la. Kumera. Handa yu. Nimugambo otia. Siku budi la manjiri. Siku sumba angako. Gwe ngambabu gamiti njaga la kunyamba kutugulewe kanisa. Wachobera andami.
gori ulideko tijamada anonya abantu abere under him nangi kajugere ku ruzungu tijamada anonya ekanise zibera under him ucyo siku yitibwa kwange tujya gigurawo naye guva mu kanisa cyeje ndiyo yigitumeje zinzugulirawo umuntu namusumba ko namugurira injiri gwegwe simanyi kati ompite tatawo nakuzala maraya naduka akulese bukuru ama wanike mikono joga mbeti ya Yesu yimiria kumagurugo yimiria utogendo bati wavawana nakangenze nga dokita kuyangambi teke mikono jo mbango gameti njagare vyange bizukire yogera ndera lidemeti bizukire soko kwa taka tambara wade kadugara kakwate bwoti ha yali omusajja wa Uganda gutu inakuwa takano mukama kuwe sente obugago bwako ikebwa ya gwe kwata kutuwanike waggulu gwata ina katambara kuguna omusano omala kotya soko ya tule obulokole gwayagala kuloko kanze nyingire musara gamati ai mukama mulinya lya Yesu olwalero njatula ndokose sonyiwe bibi byange byonna byennakola byebankolera ne byennakakola mulinya lya Yesu ndokose lero kubenduru kubanga angalo zikwataganye nine dakikanga bbiri nga ndi wamu nabali ku radio okuyita omuliro ono mukazi nakamutandika enkya ntandikira wali omulambo sigwe gwayita Petero walero mbadde nkola introduction yokka kati enkya ntandika okubuulira kubanga n'ekitabo ekimu si kirina wano Kurwani size nayo ate bino biro byakwogera ku bannabbi ya gamba amina aliyeyo bali wagamba aleluya Kurwani size nayo atete utya totya abasiramu katibu bamanyi jamada asomesa tibacha mpita nyo tiatulumba hatemba lumbira chinga nangi jenzalibwa singa bade mukatulichi aba mutufu kwaze sibanga kwa mukatulichi era bwe mbanga yeze mbwa katulichi nene numba yo baba tufu kantu huyu atufora leo kato musiramu agayinti muvora atya nga bankomola ati bamaze kunkoze sandagano nyendo giranti nga ndi mukomole ne bonimba ati bwe nazalibwa siwakana nange ninga nabbi Muhammad yabagamba ati nze ndi mahutuna nazalibwa ndi mukomole atani ya musala tewali naita mukibiina nga tewali amugeza mukakirita wanike mikono joga meti ayi mukama mulinya lya Yesu olwalero buli ekibadde kitte bintu byange kife yogera nyo kife gwobwavu weraba yogere ndwadde weraba zikusibula lwa mirembe naye kugamba toddanga galwadde gwegenda dogo gwegenda ulira nga tugenda kusaba ulira nga tugenda kusaba ulira Paulo yakwa yidirango kutambala na buwa abantu nabo teka kubalwadde ne baona tokuwa tabukwasi katambala ekyo kyokka ulina omwana wake yalwala kamutekeko koze encha kumacha kawo omwami kabage nanako kino kiri bibiliko kiri kya Bayibuli kiri mu Bayibuli sogedde kizuusi sibidia eno sibidia kino kiri bibiliko kiri mu Bayibuli si kizuusi kikirizibwa bwata katambale kwa mwami kakano kogenda nako kenda kooleza tugenda goba buli kintu ekitayiza obulamu bwo enkya nakati ngoba gamba kife mulinya lya Yesu buli ekitayiza nkigoba omuliyo weguli ogwokya gazimu omuliyo weguli ogwokya satani ogwokya endwadde ekyakwata embaga goba goba dola dola chakwata sente yogere chingano gende bweru echanemeso kuda ya China chanemeso kuda ya kusubura chanemeso kuda ya muofisi chanemeso kuda mokuzara chakulemeso kuda
kudamu okuwasa kyakulemesa kudamu okufumbirwa ngate ngato tekwa omusajja yakuddukako yali takuwasiza na kuwasa kate kigamba toyina gyolaga olina gyolaga olina gyolaga ogenda kusubula gwe muulu wasa gwe mugumba zaala gwe atalabalaba amulema tambula ebizimba bibule omuliro yogere omuliro goba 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 amanyi agamala ekisa ekimala omuliro gwa Katonda Yesu yamba yamba omukazi asaba yamba omusajja yasaba yamba omulenzi oyasaba yamba oyasabira ezzadde rye oyasabira abaana be muyambe mukama muyambe taata gwe mutukuvu wa Isirayiri oyo mulwadde yakozimba atambule oyo mufazuukire yafa mu byenfuna yafa mu byobufumbo yafa mu byakuwerera abaana omusajja takyayagala kumanya ekirowoozo kyafa kyafa ekyali kikwagala Yesu akwatako amukwatako naye buli ddogo lifuruke na buli muzimu genda goba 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 biva kubukojja biva kubujajja bive wasenga kigobe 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 amanyi agacyoca gaago amanyi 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 gaago teka mikono gyo mubanga teka mikono gyo mubanga teka mikono gyo waggulu buli aliko ekintu nga kiva wasenga oliko dayimoni eva wa taata emizimu giva ku maama omwoyo guva kukojja buli olwo otangose mu kyalo ne bifa olina ekisula ku buliri olina omwoyo gubeebaka wakati kintu kyatuula ku mwana wo ewamwe temuzaala balenzi buli lubuto lw'omulenzi luvaamu ekintu kyakwata embaga ayayayayaya wuyo awona wuyo ora kashikara yaraba yantarabaraba kurashikaraba kuntaka yantarabaraba kuraraba shikaraba omuwala avaka eddogo eriva ku maama baloga maama wo nga baagala obonebone bamubaka ekikubiro bamutwalako akambe batwala ekibbo kye batwala engatto ze baloga maama wo nga tebaagala laba embaga yo naye oyaira ombigoba baloga maama tebaagala alye ku sente zo nga baagala obere nga toyina mulimu baagala otambule nga tewali akwagala Yesu abyokya ayo muliro teka emikono waggulu otwala amafuta go twala ekiswa kya Katonda kibeere naawe kono gwa mukama guli naawe ngalo ya Yesu eri naawe mukama nga tetunakwata ku bantu wano namafuta waliwo amafuta agabakkako okuva mu ggulu mukazi gwe musajja gwe Katonda akukozese nga bwe baanoonya Peetero naawe bakunoonye teka mikono waggulu baanoonya Debula abalaguli ne bagendanga mu kiti we yatuulanga nga tebabuuza ali mu kiti tewali atagendayo tewali akinyooma kubanga omukazi yaliko amafuta teka mukulu waggulu nga maliriza okusaba waliwo abantu bempulira ng'oteeka okwambala amafuta ago kati nga bwe baanoonya Peetero bakunoonye Yesu bakunoonye bakwagazisa ogende ebweru nga tonaba nakubitegeka wabeerewo abateesa ku lulwo bakunoonye okuwasa olinga buuza omuwale yali wano paka ng'akulabye bakunoonye okuwa mulimu banoonye essimu yo ne waba wagikyusa bajja kulaba amafuta gagenda kukuzuula mu linnya lya Yesu genda olagula amawanga wuyo nabbi omukazi wuyo nabbi omusajja aga mafuta gago gago Yesu oyo mukazi ayimwambaza ekisa kya sente n'omusajja mwambaza ekika Bayibuli kati ngenda kukukolera ekikanga kiringa ekisibo kamba akuwa ekikanga kiringa ekisibo teka emikono gye waggulu Yesu twala amafuta g'okugawala
twala mafuta gembaga waliwo emiwe giwakanya nga gigamba tajja ono twamusaddaaka yeswadde oli yakuwa ebintu nga yeyambuludde kisira n'ekyamuliko ta mulinnya lya Yesu. Hora shikara yantaka ochajamuka byoche chikaba kati chikaba Yesu achocha genda ofuna emirimu genda ofuna makage chitibwa genda yagalibwa abakuchawa tara omuliro gwocha bitega ne bisetani mmandu abachwezi na buli mizimu amayembe ge Buganda genda majini ge Mombasa misambu aje Busoga genda nyabingize kabale ne mando zayo genda muli nyalya Yesu kubengalezi bwatuka kuba kubira dala kuba kuba Message W Nego, Wamuyamba Muchikomi Shomuriro, Mukama Kanamani go, Kanamani go to Savantu, Kanamani go on Yabarwate, Abarwadava Sinda, Abarwadava Tamburana go, Abarwadava Kebebua, Nayanga Bumrava Toyza Kumania, Nayanga Inechi to Chamusen Sera, Chatura Mumagumba, Chatura Musai. Chatula misuwa na mbinywa chatwa atakumutwe chakwa atakunsingo chakwa atakumaguru amanyi gaga chocha we gali Yesu yamba yambo yo mushara yambo yo muwara yambo mrenzi yambo musajja ekise kimara we kiri yambo yakozimbye yambo yayagalo kusimululwa oyayagalo kuyambibwa noya atabiriko ngauri yakoma embere ya munyiga na ulianga akomye na ye muyambe embere ya mukwata na ulianga akomye na ye musimulule yamba yamba abetaga emirimu abetaga okutambula mawanga yamba yamba tulumbagana buli ngeri ya mulabe emizimu jonna ejiva kubukojja ejiva kuchika ebifugira kuchalo ebifugira mayumba genda genda omuliro gwa mukama ogumala we guli okuyambo ya saba bamuloga ekintu ekizimu kyakweri pako bakuloga ekintu ekisirane kikweri pieko ekikolimo bakolimira olike ekikwa bakusaddaka tugamba kife chokebwe yosha yosha muli nyalya Yesu tuli muliro gwocha tuli muliro nafe Bible kanta fura bawereza bwe nimizo muliro mukama yamba yamba musajja yamba mukazi ekitu kya mutayiza kigamba tali gaggawala kigamba tali wasa kigamba tali fumbirwa na yamanya agachocha we gali amanyi we gali we gali buli aina chimuruma chatula mugongo chatula mulubuto kitude mu mbirizi kitude mu kifuba ta chikole ta wate goto shiri nago bachiri kumuno ta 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 yokebwa no muliro wabelewo kuonyezebwa okuka kuyingira mbitundu byo mukazi no musajja okuonyezebwa kuke kuyingira mbitundu byo mwana atayavula omwana yalemu okutambula yalemu okwogera okuonyezebwa kumuyingira mukati muri nyeri ya Yesu tora soko kubenga lezibu watu kanga radu kuba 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 nenduru ya Yesu bikura kare tiyama ku tiyama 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 mbara msiza mulinye lisinga gona eri mukama wafe Yesu gamba anti amina Biblia esura mwenda nda bikola bya batume ya bikola atume esura mwenda ndo mtu ali mumpaka no muislamu
nangamba bikura makko sura abiri nimugamba makko tatuukayo nga sinabana kubikura nimuga tatuukayo ekyo kyokka ne bamukuba olube nekye yabadde amanyi nakyo nekifubutukamu nasigala nga talina kati ze nembulira enjiri gamba aleluya ali eyo omanyi okusooka okulanga ekintu nga si kyekyo nekituufu kyobadde olina okujjukira kigenda kujja kwongoliko omwoyo gamba kulete kujja kwongoliko omwoyo yogera nnyo amma katonda agaba obugagga katonda agaba obufumbo agaba visa awangaza essaawa gye tulimu esazaamu okufa essaawa gye tulimu esazaamu obwavu eno essaawa gye tulimu esazaamu ekikolimo gwe okimanyi nti maama wo yakolimira nga tamanyi ye yali amanyi akuvuma taata wo yakolimira nga tamanyi nga lowooza ali mu kuyomba kumbe ekintu kikutte ye gwe ali kuwasa onoonya obufumbo bugaanyi buli abanga ayogereza niyekyusizaawo okyaliko kiri kyebagambanga naye gwe alifumbirwawo gwe atasobola nakweyoleza ngoye nekikukwata tofaayo eno essaawa esazaamu ekikolimo gamba kife mu linnya lya Yesu wanika emikono gyo ogambe nti a Yesu yogeranga eridde emmere eno essaawa buli kikolimo kife kubengalo n'enduulu mpulire bikola byatuma essula mwenda olunyiriri lwasatu mu bbiri owuliza jamada kikomeko gyagenda mutabani wa Muhammad takerewa omwana wa Katonda mutabani wa Katonda ate gamba amiina gwe mpozi oli waani fedda nga batugamba nti bw'oyogera ekyo eggulu liyinza okuyulika ne mwana wa Katonda Yesu mwana wa Katonda teriyulise kitegeeza kyabulimba bali balimba pozi kyenyinza okulowooza nti eriyulika nirivaamu omwoyo omutukuvu najja n'atukkako bwabanga bategeeza ekyo nti ebituli byeggulu byeggulawo ne bifukumula omukisa ekyo kituufu ekyo nkitwala kyebaali bategeeza ndowooza bikola tuma essula mwenda onyi lwasatu mu bbiri awo lwatuuka Peetero bwe yali ng'ayita wonna wonna n'aserengeta eri abatukuvu abaali batuula mu Luda mundeeba teekawo akaloke wammwe bulenga teekawo ejiri bakuzaala emizinga teekayo akaloke wammwe mpulire lya buguma teekayo akaloke wammwe nakitaalaaka ebyalo biri e Masaka lya buguma kiri eri mawogola kasanja eyo gye kiri nakitaalaaka kiri eyo Masaka binyobirya kiri eyo Bukomansimbi eyo saidi kakungube kiri Bukomansimbi ebyalo biri ku nsi kuno Kibaati yogera akewamwe mpulire Ikanda kiri saidi ze Kamuli kakukanda n'okawulira naye tuyina erinnya lya Yesu Peetero n'agenda mu Luda gamba mu Luda yogera mpulire agenze aze mu ndeeba kati aliawo w'oli yogera w'oli naawe aliko lebyone ku TV waliwo amafuta agatagenda kuleka kirwadde ku muntu wadde toli mulwadde sanyuka ku lwa sisitawo aliko TV kati sanyuka ku lwa taatawo ali ku lediyo kati ng'awuliriza ekyo ekyamutula mu mugongo nga lowooza bukadde ebimu bigenda kufuluma ng'abiwulira kimufulume ku amaanyi agakisimbuliza gamutuukako wamagwe kubengala ensi bwatukangaladdu bannange omula yayogedde ekigambo ekyankwasiza ennaku aloota bamunywesa gamaze omusaayi ngaate ebintu biringa bya periodi mizimu gimiswa girimba sitaani alabye ennaku gamba alabye
agakaloto gonna golota nolotango oli ebintu byototegeera nolotango oli byotegeera naye nga bibi ebyo byonna bife muli nyali ya Yesu. Bwe yayogedde ekyo ne mpulira enjiri ey'okuzuukira akyogedde leero ku makya ne tusaba asatu musatu nasangayo omusajja abakatoga takolo bikola tumesula mwenda asatu musatu nasangayo omusajja erinnya lye Aineya eyali akamaze ku kitanda emyaka munaana olw'endwadde y'okukozimba endwadde y'okukozimba agimalamu emyaka munaana endwadde zaava dda. Waliwo ekintu nga newe banakuwa empeka tekikola newe banga dokita akulira eddwaliro ly'egindi nga gwa muddako byamusobera omukazi baamukebera emabegako awo nebamugamba ti obwongo bwe tiwakyali kyakola atuuse ku siteegi ne babyogera ebyekisawo ekyokukola kisigala mu Bayibuli wanu tukirina tugenda kuyita omuliro gamba amiina mpulire olunyiriri olw'amakumi asatu mu ennya Petero n'amugamba nti Aineya Yesu Kristo akuwonya yimirira weyalire amangu ago n'ayimirira bonna abaali batuula mu Luda ne mu Saloni ne bamulaba ne bakyukira Mukama waffe ekideseza ekyo bwe kimala okukolebwa ekyamagero ekyo ku kyalo ekiddako ne wabaawo afa ono akozimbye amaze okutambula kati ali kukyalawo obujulizi banange emyaka munaana mumanyi mbadde sikyajjawo wano yenze omusajja ngambye golokoka n'engolokoka bintu byonna bibaddawo wembirese bisitaani byonna sikyawulira nakimu eyali tatambula gwe basitulanga omusituzi ekigambo obugambo golokoka otambule yatambula nagenda nga abyogera waliwo omulala eyalwadde ku kitundu najafa eno mpisa y'obuyisi ono yafa gwe njagala njagala ono yafudde aleese olugambo naye lukoledde ekyalo ekimu kuliko eyafudde tebagenda muziika tuyite oli eyawonyeza oli eyakozimba mwana nga amafuta agawonya akozimbye gazuukiza omufu mwana nga amafuta agazuukiza omufu gazuukiza naawe yafa mu byenfuna waliwo abantu abamu abampulira akatego kati kati ayogera bafu wano waliwo omufu nsobola okwogera bino nga ffenna bali wano abafu be batusinga obungi emirambo nga giri wano ekigenda okuzuukira otandika okulaba ssente ezaakubulako edda gamba nkitwala ekyo mu linnya lya Yesu njagala eyali agenda e Dubai nga takyagenda addeyo eyali agenda e China nga takyagenda addeyo eyo yenjiri jamada mwatambulira yeeyo waliwo yankozesa naye naawe wali badde oyambako ku dokita enjiri yabannabbi nze dokita muyambe nga yansomesa nyambe ticha dokita Sserwadda bw'aba abuulira nze mbeera muyizi nagaana okuva mu kiraasi bwe kuba abaana abaana abaasigala mu kibiina awo kale nasigalamu gwe ntwalira awo sifuddeeyo nze muyambeko muyambe muyambeko nyinza omuyamba omukwatirako ebitabo nyinza omuyamba omwolezaako emmotoka nyinza omuyamba ku bisigadde ne muwa akakalamu kano kaakano naye ebyokubuulira mukakasa teyetaaga buyambi bwange amalako wamagwe kubengale nze njoge nze abalala mujja kujja mu muyambeko wiikyejja nze kantambulire mu ngatto ze bannyambaza ategedde agamba aleruya wamma naye ate kinyambayambako ekinyambayambako oluusi nentambulira mu ngatto zange gwe mpalana onfaako obukumbu nze mbeera mu ngatto zange siramu yangamba tuddamu kusoma Qur'ani naawe bw'otyo bajja kutta njagala ekyambako kikubeeko nze saayagala kusoma Qur'ani ku luguudo nange naali badde ngisomera mu muzikiti naye Yesu bwe yamala okunzija mu muzikiti kati sikyayina mpisa buli wensanga njogererawo
Yengiri webera toba na mpisa Mubaso yogera Mukataro yogera Kusfiti yogera Si wakanya anamu yamba Mwinzo kubanga mwemwenka na muri kureve mune dokita Nze nchari wansiwe Sagala na kusimura kakoba kanga tozi Nze mpita wano Atena yashi manji ndo yujamada takenda kunyamba Kubanga ye waita ye waita Kati nze wano we mpita Njagala murambo kuzukira Gama tu murambo kuzukira Yogera mpulira alieyo Yogera mpulire Yogera mpulire Doki tono mula vika mwaka mulaba Yatuka anga yesi imba huo Muyoku fuzi No murokole yako doke na kusatu Natani koku yomba Katunda ya mure taruwa shigende lirua Haparokole bali batia politics Doki tanatu gulida uru jini Nti abagaro kwe simba huo Adoli murokole yogera munimi We simbe huo Kwekutani kukuli yaba emu pia barokoli Ntuli yaba minister barokoli Tuli yaba maja barokoli Omsaje ya gulo uruji Ainebi ntubi ya jana bionga bibi ye Nge yasoma yanga kuruwa nenga avulira Nga asoma kuruwa nenga Mulese vitabe vya muziki mukanisa Vitabe vya majini Dokita yesi baku vitabe vya kuruwa nene Bible nga avulira Yavuli ya kola la mwezi muramba na kwa tano murara Abasira mune tulokoka Habari ya masiramu na batani koku ingi na mukanisa Echo, nenga naba pastor teba kiliziganya na ye Nenga ya chifunye kufamu guru Atunona, netuwenene tufayu babasi, bakimu, bani Haba mbasu mbali bweru, ba umaruba, jamada, baaniba, bayazidi bona Eyo yona Rivaive ya ingi na muziki tineno na basiramu Atene walula basaja na abakazi Baseka na abawarimu Yari kudokita. Nabagamia nze ndi student. Bwabaso mesa. Tula wali nenjiga. Nechi nechi ntu chinu. Chini wechoku chino chino kusumuro umuriro chino. Nja chile merako. Narine mpaka. Tugende munyendo kuburi nenjiri. Netimu jetuwa gene na yu. Dokita asabiro umuruwa deva wona. Bafubuka nebatuze bari. Wakati nedo wakuba yambadi ekitengi cha Osborne mafuta gali murugoye nange nembanga kiriza nalindi murokole siwa myaka mingi ekinzi jemviri kumutwe tuva emunyendo tugende bukunda ebyama kino nebikolebwa yali alwadde kuguru wa mulema ne kutatambula kasiru mayi muna oyo nali walinga memega nkuba kubanga baamuleta bali mu mpaka dokita tamanya ali ku kituuti abasiramu bagamba tasobola kwogera abakatuli kibaga ati ajja kwogera lyo musajja twamutidda sabira abantu nebo nebawona bali takasiru bamireza maso wali pastor ali amba de suit ya gure njijukira kubanga lunaku zenaku zenasinzo okutya natia ngati dokita omuntu yali mulese na tamuyita ku kituuti tugenda kuswalira wano nali watch Bishop Chiganda yaliwo Pastor Kabali yaliwo oyo mchana ali ku mulyango wa makajansi yaliwo twaliwo mu kumutimu sibyenjogera sali yonzeka ne bali kwa musimba maso wali Pastor atani ko kusabanga bawo anike mikono tuina wano kasiru na mutumya ku kintu ne ngatufude bamuyimiriza ku kituuti yamukwata mu ngalo nago badayimoni Gamba maimuna mumatu maimuna enduru neva mu bakatulichi kubanga bo bajjaba wakana ngabagamba abakatulichi ngabali kuludda lwa balokole ere mpaka be bazitandika na basiramu bwayogera tulokoka kibava baleta kasirunga musiramu gwe bakakasa ntono mwana wa Haji Gundi olwe gulo dokita aliasula mu bukundo omwo Naraba bahajati abasimbye layini nga bagala mulaba Crusade yawedde tuli wali fe tukola gwa kubirira gwe oyagala mulaba genda wali fe tuli wali fe tutereza abantu mu ntebe mbira ko yakube ekibuga kye bukunda nakati bawulira byenjogera babimanyi mbira ko yakube ekibuga kye bukunda mbira ko zeza kube ekibuga mwali mone ya kasiru Sigenda kuva kubya amagero kubenda biwanura oamalala waguru ne mutuza ku ntebe yokutegeera ategedde kubenga lezibwa tukangaladdu
mbadde era yazidi bwono twale kereziya ejogenda gomanyi wano jogenda okugula we kanisa wano wano endeji genda ne miracles zobadde osumula ku radio babuze nti ate kiryaho nti balokole ani aliwo nti pastor seka a pastor seka a pastor Yesu byakola gamba aleluya ali eyo wamma gamba bye Yesu byakola seka a pastor ate yazidi ate pastor nabarokole batuma amanyago anti yali seka nafuka pastor wamma gwategedde gwoba okubengalezi bwatukangaladde ate kati buli lugudo tukole campaign kubereko ekanisa eyali omusiraamu buli lugudo lufuluma Kampala bakuliko ekanisa ennene kati Pastor Hana oyo yeetaaganayo olugudo hambadde ngenda dwogera ne kanduleke nalkanduleke yeetaagamu olugudo oba Jinja Road oba wa naye yeetaagamu olugudo aliwa wawona Ntebelodi kansanga gaba yetagamu olugudo awo bagamete bwokwata ku gaba Pastor Hamida Hana Nsumba bengalezi bwatukangaladdu aliwa gamba mino kubengalo wa mampulira ali eyo Petero ne bawulyanga ali muruda bagamba tali muruda olwasa tumwetano bonna abaali batuula muruda ne musaloni ne bamulaba ne bakyukira mukama waffe balabye omusajja yakozimba balokose waliwo emiraka egenda okugwa ku kyalo kati ne mu kibuga kati egenda okulokola abamulira abaliraanye omuntu oyo awo mwe bawalamwe temugayaala gana amafuta gakola embagayo bwe munaagayala tugenda gasumulu yakubakazi ab'emyaka enkaaga akuyiteko mu kadaali ng'omusajja muwasiza waataano muve mukuzannya musajja akuyita akati amaaso n'atunula mu mugongo gwo nga gwolina muwala muto weewaana n'empapula n'atula mu mugongo n'asikayo omukazi omukulu amusinga emyaka munaana nga gwayagala okutwala kubanga yaguddeko amafuta pasajja madda ng'asumuludde ekire wamma gwe kubengalezi bwatukangala dwategedde gamba nange nga twala gamba nga twala asatu mukaga waliwo omuyopa omukazi omuyigirizwa erinnya lye Tabisa kutegezebwa kwalyo ayitibwa Doluka omukazi oyo yali ajjudde ebikulu ebirungi n'ebintu bye yagabanga olwatuuka mu nnaku ezo Petero ng'ali mu Luda kibategeeza olaba omuntu bwofa mu kaseera kalungi omulambo ogulina omukisa omulambo guli blessed guliko ekisanyu ekyakatonda guliko grace ya katonda olya mu kaseera ako ababbi we bakutanyiza bati nga n'omusirikale wajjira atambula bibye ne baduma naye nga tamanyi nakiriwo atawa badduka era naye nakuyitako nga tomugambye na thank you naye ng'akutaasizza ekyo kyenjagala kikugweke ekyo gama kitwala siwuli akubangalo waliwo ekisa ekigula enzigizo kyewetaaga kikugweko ono yafiira mu kaseera nga azuukiza ali mu katundu fiira mu kaseera nga ekikuwonya kiri awo olufuna sente nga poloti bagitunda wali wabbali gamba amiina mpulire ali eyo wamma gamba aleluya ali eyo mpulire wabaawo ekibaddewo naye nga gwe kikuyingiza mu mukisa waliwo abantu oyingira bwoti naye nga avudde wagenza akaaba akuseguridde bagenda kusegulira gamba nkitwala mu linnya lya Yesu ayayayayaya wulira asatu musanvu olwatuuka mu nnaku ezo n'alwala n'afa bwe baamala okumunaaza ne bamuteeka mu kisenge kya waggulu era kubanga Luda kyali kumpi na Yopa afudde ali Yopa
bamutadde waggulu bamaze okunaaza mayiti. Talakali mauti bamaze obimukwasa byonna bamunaaziza bamutadde waggulu. Wallahi tugira tulinda abayudaaya baziikanga basiraamu, naye olw'okuba Petero ali mu katundu tebaziise. Kyali kumpi ne Yopa abayigirizwa bwe baawulira nga Petero gy'ali ne bamutumira abantu babiri nga bamwegayirira nti toluwa tuukirya gye tuli. Kyamagero kiri Petero kyeyakola kyabakubye baga tetuziika. Temwawulidde obujulizi bw'oli eyalia kwango bala emyaka munaana yatambuliddewo, mulinde kwa kuziika. Petero asooka ajje abayigirizwa abantu abamu bafudde si lwa nsonga ndala malala. Nange ndi mulokole nja kwesabira ngufa. Waliwo ekikubaako nga si kikyo wekka, weetaagayo Petero. Kati kweyagala kuŋŋamba nti oli mulokole nnyo okusinga bano bano abayigirizwa babayise n'abatukuvu abali batula mu ludda. Tebagambye nti aboonoonyi. Togenda kujjawo okunoonya nabbi wa Mukama. Ekyo kyasigalawo kuva mu ndagaano nkadde mpaka kati. Wano ndi mu ndagaano mpya, Yesu yamala dda okuzuukira. Nze mpakanidde mu kitabo kya bikolwa abatume emyaka gino gyonna emyaka asatu. Buli kanyiriko osoma naye mba siina Bayibuli manya weekali. Bikolwa abatume tubadde omwonga mwe tulwanira ne bakyeswa. Twatamya kyeswa Bayibuli n'atuula ali bwayiisa asomesa baana bato. Twamugoba mu mpaka ez'okubikulwa Qur'an. Nasooka ne mugoba ku kigambo Katonda tazaala. Lumu twali tutudde mu debate tulonze ne chairman ow'okuddala abalokole ne tulonda okuddala abasiraamu. Ne mbabuuza nti njagala aya emu egamba nti Katonda tazaala mugimpe. Kyeswa naayimera kale ŋŋenda gikowa naye omusiraamu yali wabbali seekalamu kati muwe ihiraswi. Kyeswa yamubugulya gwe sirika. Kyeswa ng'akimanyi. Jamada kyabuuza akimanyi bwe bakiwandiika. Kukireeta kitaddeko kibuuko agenda kuba gwe yagano gisoma surati Ihlasi kubanga yiyamanya kagisoma bwati kibuuko nazo zinazo mu kisawo ngenda kuba abo yagana baseka ne bayomba naye walimu wadde Ihlasi lemu omunayimira najo lemu yali dwale mu radi mukati jababikula agwe namutuza kubanga akimanyi tijamata tayinza kubanga tamanyi Ihlasi tusobola. Kama kuzalide muziki tinga tomanyi swati Ihlasi alamu la shiraka kulu wallahu ahadu ngatoji manyi Allahu swamadu ngatoji manyi wenza na ukulie mbisi ngatoji manyi kiosoko kuyiga nga wakasira muka fetuwa mistuwa jimanya ndiwa sina gena na kusomero gwe sirika pareteyo. Yamanya nti ntaddewo kibuuko njimanyi. Nga bw'oyinza okubuuza omuntu ekitungu omanyidde ddala nti ekyo kyagenda okuwa kati ekyo eswala nga sijja gireeta. Paka lwe twamusindiikiriza ne tumutuuza ebwayise n'ava mu ntawulo lw'enjiri. Mulinze kumulaba mu kanisa ng'akuba ngalo. Gamba amiina mpulire mu linnya lya Yesu. Kakati omukazi afudde baganya muziika batumiza Petero. Murokore na bano barokore ne bakati kitegeza basaba ne balemwa. Kankubulire togenda kujjawo kibayita kusaba na kusabirwa. Lekera okusaba n'omurogo omuwadde chance. Beera mu kusaba akuroga yagwa ku kizibu. Ne bw'otobigamba nti muddeyo byo byennyini bituuka w'obeera ne bigamba lwaki ono atusindika awantu awazibu ffe tufune ebizibu katuddeyo tumutigomye tuddeyo tumutigomye anaatulaba biddeyo byokka. Njagala akuloga atandika okutuuza meeting kati temuddamu kuloga mukazi oyo. Oyo Florence mumuleke tasoboka. Oyo Harriet temujja mumusobola. Teekawo erinnya lyo Agnes mpulire. Teekawo erinnya lyo Mose mpulire wamma. Tuteekwa okubanga waliwo abalogo b'okola nabo obayiteko basigale nga bakwogerako nti oyo muzibu talogiko oyo ayagala okufa amuyimirire maaso nze tenze sibiriimu yenyini abiddukemu gamba aleluya mpulira ali eyo
wanike mikono okubenga lensi bwatuka. Waliwo amafuta ge wetaga okufuna. Nze nalimu obwavu nga bunnetolodde nendoota omusajja omukadde sirirekayo mwogera samuwandika na mukitabo ali wano abaana be baliwandiika ebitabo nti ekyali kitawanya taata kyafa bwe balikola ebitabo ebyo ekyo setaga nakiwandiikako. Nalwana n'omuzeeyi ettaka we yali ayimidde ne lyasama n'agwayo ng'akuba omulanga wewe ttaka ne libumba oli nayimirira wano nagamba nti jamada oyo abadde akutambulirako omuwonye abadde ayonoona byokola ataayisa amakubo go n'ebino byolwotanga oli mu kizimbe ogenda kufuluma oti olengera gy'ogenda okufulumira naye omulyango ne kubula mbadde nkuyita mulyango ddirisa n'okyuka ewalala n'olengera nga wali ogenda okutuukawo nga kamooli akampite ebyo byakomako olwo nina ekintu kyenjagala kikome ewuwo mulinnya lya Yesu n'otuka okubulwa ndaweya andaweya mwaka gumu n'ekitundu nenziruka neŋŋenda eggulu nenkuba buloka nga ndi akawunga ennaku ssatu nkagoya ku mande nkamala olwakusatu nze ngoya akawunga nenkafuula nekafuuka omugaati teekamu akanzaali nekafuuka yero neteekamu otunnyo otwekigero n'obutiko obubaala gwakawunga oyinza okukalya noddayo waka n'otolya mmere nga temumpa capati nzikuse okalya nga teweetaaga nva nayiga okufumba mu mbeera embi eyo nenjiga okwoza nenjiga okugolola era mukyalanga nakamuwasawo nga tetunafuna nnyo bintu bakozi biki biki ng'ebintu munjeekolera kuma essigiri mu ddakiika ntono buli ekiriwo n'essanja ndikumisa essigiri n'ebiyisubisubi byenjolayolaawo nkuma essigiri nayo neetya wali kubye engalo ezibwatukangaladde gamba mbiina okuba engalo ezibwatukangaladde kyovola buli lwemba nsaba ng'oba obwavu saagala bwavu nze nagenda okuzaalibwa taata okunzaala nga loole eri waka mpya saazalibwa mu bwavu ne bujja buntigomyawo nga ndokose baganda bange ne bakkiriza nti jamaada yalokoka yasiriwala bonaabona era tewali mu bantu benakola nabo ne baganda bange bagamba nti jamaada bamugula teri kyenayitamu awo baakiraba ne bandaba mu mpale erimu ekiraka nze nga ne bwompitako mumuroka n'otontwalako sikunyiigira kubanga manyi tolinawontuuza nzirugala nga ne bwoŋŋamba nkutwaleko nga ndiawo kumpimpi nange kenyini ŋŋaana okutula mumurokayo nemanyi siina gwe nyiigira bwe nsula enjala ngisula yonna yingiramu nga mmanyi ate ani yalimpadde kugaba ompe bammirako nebaza katonda nekuba ne mungalo lumu nali nasuza enjala ŋŋenda kumirako kwali wali kulankyawa ntuuka wali mama nasali ampa siringi bitaano naalaba eggulu lyonna nga lyebikkudde liti napulaningira ebitaano natambuza bigere okudda waka ebitaano mbirabamu mmere ate nga nkekkereza bw'olaba omuntu ng'avuga n'ateeka endabirwamu waggulu muleke agende ate bw'olaba oli ng'avuga n'assa endabirwamu n'ayisaamu omutwe ati muleke ayagala mumulabeko muleke gamba nti baleke wamma muleke yogera nga yalidde emmere nti muleke katonda yanzijja mu kirombe ayina omukazi gwagenda okujja mu kirombe n'omusajja ndi ku njiri eno mpaka n'enkya enkya ntandikira wano omulambo si gwe gwayita Petero wentandikiraawo waliwo abantu abamu nga ggwe tosobola na kunoonya buyambi tutekwa kukusabira lwa mpaka eriyo naali ku lediyo kati bwe ndifuna transport ndigenda yeeyo emizimu tegikuwakanya ebwa olifuna oligenda waliwo abantu benteekwa okugobako eddogo tebalabika
mwe ate mwe kambabulire mwe mwetaga mukisa naye waliwo omuntu nga baamuloga okuva mu maama we yali badde wano nenkugoba keddogo n'abalogo bankakasa nti oyo aligoba kati gwe gwebaaloga bakuloga butafaayo nange neesabira lwaki bano basabidde omukazi n'atazuukira ne batumya Peetero fe batume baliiro ba Peetero abaliko obukakafu tuli batume abaliko n'emirimu si kwogera bwogezi obutume saateeka kapande ku brief case sibulinamu identity tya apostle atalava passport apostle jamada kikumeko obutume buli mu mirimu kadinaguddewo ekkanisa ekatooke musumba mukyala walakira yagisunga ye pasita waayo gye nabadde namaliriza kusanda ate nzirayo wiiki eno buli luguudo olufuluma Kampala ngenze mbulya enjiri era waliwo omusajja omunyaga musumba njagala kubeera under you nemugamba otya sikubuuliranga njiri sikusumbangako gwe ŋŋamba bugambi ti njagala kunyambako tugulewo ekkanisa lwaki obeera under me gweoli owuliddeko tijamada anoonya abantu babeere under him nange kanjogere ku luzungu tijamada anoonya ekkanisa ezibeera under him ekyo si kuyitibwa kwange tujja gigulawo naye gweova mu kkanisa kyeki ndiyo ekituume ekyo nze nzigulirawo omuntu namusumbako namubuulira enjiri gwe gwesimanyi kati ompite taatawo nakuzala mumalaaya nadduka akuleese bukulu amawanika emikono gyogambe ti a yesu yimirya yimirya ku magulu go yimirya yimirya nga abiri ku lusajja etandika wali endege yazidi ekkanisa etandika awo nina okugenda yazidi namusumbako nakati nkyali taatawe ndi taatawera ne mukyala we oyo mutabani wange ebyekkanisa bizibu dokita taata wange ate taatawe ate nange mutabani wange aliwo agamba amiina okube nga lezibwa atukangaladde ate ne dokita yaŋŋamba edda nga tunyumyawo ekibuuzi nanga naye jamaada abaana bewuwo balimu obwetowaze eyakiŋŋamba nenkaniga era nimwe temunswazanga nagamba ne makwata nga tonswazanga dokita akimanyi nti abaana bewaffe balimu obwetowaze waba yagambye nti gende mukono genda kubanga yagenze okugamba nga amanyi ojja kuwulira wava wa jamaada kati bw'otogenda oba tewava wano nakangenze nga dokita bwe yaŋŋambye teeka emikono gyo mu bbanga ogambe nti njagala ebyange bizuukire yogera nga eyaliddemu nti bizuukire soka okwate akatambaala wadde kaddugala kakwate bw'oti yaleero musajja wa uganda gwe tolina kwata kano mukama akuwe sente obugagga obwakwekebwa ya gwe kwatako tuwanike waggulu gwatalina katambaala kuguna omusana omumalako otya sooka yatule obulokole gwayagala okulokoka nze nyingire mu saara gamba nti ayi mukama mu linnya lya yesu olwaleero njatula ndokose nsonyiwe ebibi byange byonna bye nakola bye bankolera ne bye nakakola mu linnya lya yesu ndokose leero kuba enduulu kubanga engalo zikwataganye nina eddakiika nga bbiri nga ndi wamu nabali ku leediyo okuyita omuliro ono omukazi naakamutandika enkya ntandikira wali omulambo si gwe gwayita Peetero walaero mbadde nkola introduction yokka kati enkya ntandika okubuulira kubanga n'ekitabo ekimu si kirina wano kurwani size nayo ate bino biro byakwogera ku bannabbi ya gamba amiina ali eyo baliwo agamba aleluya kurwani size nayo ate teutya totya abasiraamu kati bo bamanyi jamaada asomesa tebakyampita nnyo nti atulumba ate mbalumbira kinga nange gyenzaalibwa singa abadde mukatuliki aba mutuufu kuba ze sibangako mukatuliki era bwe mba ŋŋenze mubwakatuliki erina ennumbayo baba batufuga nti wuyo atuvoola naye kati omusiraamu agambye nti muvoola atya nga bankomola tebamaze kunkozesa ndagaano ŋŋendogira nti nga ndi mukomole ne bwonnimba nti bwe nazaalibwa siwakana
Nange ninga nabbi Muhammad yabagamba nti nze ndi mahutuna nazalibwa ndi mukomole. Atani ya musala tewali. Naayita mu kibiina nga tewali amugeza mukakirita. Wanike mikono gyogambe nti ayi Mukama mu linnya lya Yesu. Olwaleero buli ekibadde kitta ebintu byange kife. Yogera nnyo kife. Gw'obwavu weeraba. Yogera endwadde weeraba. Zikusiibula lwa mirembe. Naye nkugamba toddanga. Galwadde gwegenda. Jogo gwegenda. Wulira nga tugenda okusaba. Wulira. Pawulo yakwidiranga okutambala nabuwa abantu ne bateeka ku balwadde ne bawona. Tokwata bukwasi katambala ekyo kyokka. Olina omwana ewaka yalwala kamuteekeko. Koze enkya ku makya kawa omwami kabaagenda nako. Kino kiri bibiriko. Kiri kya Bayibuli. Kiri mu Bayibuli. Soogedde kizuusi CBDR. Eno CBDR. Kino kiri bibiriko kiri mu Bayibuli. Si kizuusi. Kikirizibwa. Kwata katambala omwami kaakano kogenda nako okenda kwoleza. Tugenda goba buli kintu ekitayiza obulamu bwo enkya nakati ngoba. Gamba kife! Mu linnya lya Yesu buli ekitayiza nkigoba. Omuliro weeguli ogwokya gazimu. Omuliro weeguli ogwokya Satan. Ogwokya endwadde. Ekyakwata embaga. Goba! Gola! Chakwata sente yogere chingano kende bwenu. Echanemeso kuda ya China. Chanemeso kuda ya kusubura. Chanemeso kuda ya muofisi. Chanemeso kuda moku zara. Chakulemeso kuda moku wasa. Chakulemeso kuda moku fumbirwa. Ngate, ngato tekwa. Omusajja ya kuduka ko, yalita kuwasi zana kuwasa. Kate chigamba, toina joraga. Olina joraga. Olina joraga. Ogenda kusubura gwe muru wasa gwe mugumba zara gwa tarabaraba amure matambura ebizimba bibure omuliro yogere omuliro goba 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 amanya agamara ekise kimara omuliro gwa Katonda Yesu yamba yamba mukaza saba yamba musajja ya saba yambo mrenzo ya saba yambo ya sabire zaderye o ya sabira abana be muyambe Mukama muyambe tata gwe mutukufu wa Isirayiri oyo mulwadde yakozimba atambule oyo mufazu ukire ayazuwa yafa mu byenfuna yafa mu byobufumbo yafa mu bya kuwerera abana omusajja tacha ayagala kumanya ekirozo kyafa kyafe kyali kikwagala Yesu akwatako amukwatako na ye buli dogo lifuruke na buli muzimu genda goba biva kubukoja biva kubujaja bive wasenga chigobe amanyi agachocha gago amanyi gago teke mikono jo mbanga teke mikono jo waguru buli alike ekintu nga kiva wasenga oliko daimoni eva wa tata emizimu jiva ku mama omwoyo guva kukoja buli oyo otangose mushalo ne bifa olina ekisula ku buliri olina omwoyo gubebaka wakati kintu kyatula ku mwana wo ewamwe temuzaala balenzi buli lubuto lw'omulenzi luvaamu ekintu kyakwata embaga ayayayayaya wuyo wona wuyo ora kashikara yaraba yantarabaraba kura shikaraba kuntaka yantarabaraba kuraraba shikaraba omuwara vake dogo riva ku mama baroga mama wonga bagala obonebone bamubaka ekikubiro bamutwalako akambe batwala ekibbo kye batwala engatto ze baroga mama wonga tebagala labe embagayo nayo yali ombigoba
baroga mama tebagala aliye ku sente zo nga bagala oberenga toyina mulimu bagala otambulenga towali akwagala Yesu abyokya ayo muliro teka mikono waggulu utwala mafuta go twala ekiswa kya Katonda kibere naawe kono gwa mukama guli naawe ngalira Yesu eri naawe mukama nga tetunakwata ku bantu wano na mafuta waliwo amafuta agabakkako okuva mu ggulu mukazi gwe musajja gwe Katonda akukozese nga bwe baanoonya Petero naawe bakunoonye teka mikono waggulu baanoonya Debula abalaguli ne bagendanga mu kiti we yatuulanga nga tebabuuza ali mu kiti tewali atagendayo tewali akinyooma kubanga omukazi yaliko amafuta teka mukono waggulu nga maliza okusaba waliwo abantu empulira ng'oteekwa okwambala amafuta ago kati nga bwe baanoonya Petero bakunoonye Yesu bakunoonye bakwagaza isogende ebweru nga tona bana kubitegeka wabeerewo abateesa ku lulwo bakunoonye okuwasa olinga abuuza omuwale yali wano paka ng'akulabye bakunoonye okuwa mulimu banoonye essimu yo ne waba wagikyusa bajja kulaba amafuta gagenda kuzuula mu linnya lya Yesu genda olagula amawanga wuyo nabbi omukazi wuyo nabbi omusajja aga amafuta gago gago Yesu oyo mukazi ayimwambaza ekisa kya sente n'omusajja mwambaza ekika Bible kati ngenda kukolera ekikanga kiringa ekisibo kamba akuwa ekikanga kiringa ekisibo teka emikono gye waggulu Yesu twala amafuta g'okugawala twala amafuta g'embaga waliwo emiyo egiwakanya nga gigamba tajja ono twamusaddaaka giswadde oli yakuwa ebintu nga yeyambuludde ekisira n'ekyamuliko ta mu linnya lya Yesu hora shikara yantaka okyajjamukabyo kyo kikaaba kati kikaaba Yesu akyokya genda ofune emirimu genda ofune amaka ag'ekitiibwa genda oyagalibwa abaakukyawa tara omuliro gwokya biteega n'ebisetaani emmandwa abacwezi na buli mizimu amayembe ge Buganda genda amajini ge Mombasa misambo aje Busoga genda nyabingize kabale n'emmandwa zaayo genda mu linnya lya Yesu kuba engalo ezibwatuka kuba kubira ddala kuba